one on myself, Kapalaga baby. One on myself, nze Kapalaga baby. Kujukizo kusubscribinga. Ateno kunyiga bell. Osoro kufuna notifications. Bulirufuna buliruteka video. Ateno kujisharinga information. Olimejitu lida egendene mbalala. Mbabu zako mwena aba commentinga, aba sharinga, aba virako. Mwena linyo. Nze Kapalaga baby. Njaro kubulira ku Professor Kanyeihamba. Honorable Chagulanyi yagenzeko ewa Professor Kanyeihamba na soka ayogera muko naye era mu bigambo bye yamutegeezezza nti mwana wange oli kumulamwa tokutiririra teweetiririra totiririra bannayuganda sigala kumulamwa ojja kuwangula kasitoba nga tobuzaabuziddwa mu bigambo bya Kanyeihamba bye yagambye. George W. Kanyeihamba yaani njala mukubuulira kosa okumutegeere omanye muntu ki era lwaki Bobi Wine yaani vudeyo naayogera ku Kanyeihamba oba oku feeling proud nti ayogeddeko naye mu bintu mu bitonotono. Kanyeihamba yaani Kanyeihamba musajja mukulu. Msajja mkulu ya zari weyo miaka jaru kumuenda satumu. Chitegeza ndi msajja akadie. Na ye, yali appointed mulamuzi. Basically mulamuzi. Yali mulamuzi ya umula. Na inga yali appointed, bamu appointing kubeira mu Supreme Court ya Uganda mulukunu enda chena musanvu. Na juu umula mkumibiri mumuenda. Yali abaddeko minister wa commerce, yali abaddeko minister wa justice, inga abaddeko attorney general, ebyo nabyonna yabiri mu government ya president Museveni. Kakati msajja oyo yasoma nnyo, yasoma PhD mu mateeka mu university gye bayita University of Warwick eri mu Bungereza. Kakati university eyo yemu mu 2008 nemuwa honorary degree mu LLD wachi baita ligam doctor. Akati ligam doctor yote bajigabagaba ligam chigambo cha Latin chitegeza teach of the laws nti chitegeza nti okufuna LLD nga toji funye mbazungu wabamugezi nyo chibategeza nti you are the doctor of laws LLD nti bajuwa omuntu nga ina academic level jatu seko mukusoma oba honorary doctorate basinzira ku kibo kyebalabye. Kakati kyebaita LLD chitegeza nti oli musomesa wa laws ate oli basically nti LLD is that the double L is an abbreviation ngabaga manti elimo Cambridge University of Cambridge ngoboso mesa law canon law ne civil law chitegeza nti osomesa laws bili kakati abo bantu batono nyo kubasanga mu nsi yonna chitegeza oba mugezi nyo kati ya Professor Kanyeihamba oyo yali omu kuba bajaji abasatu abasalawo nti election ya President Museveni yali fraudulent kwegamba obujulizi obwaletebwa okulaga nti President Museveni yali alondeddwa bwali tebumala ng'era ye yali agamba nti okulonda okwo kusazibwemu okusinziira Kanyeihamba. Kakati okuva ku olwo lwe yasalawo ekyo yali omu ku bajjajja abo abasatu kuva lwe yasalawo ekyo omulimu gwe yali ku kooti ya Africa gye bayita African Court of Justice. Okuva olwo omulimu gwe ne gulugenda era abatunulizi baalo bagamba nti olw'okusalawo nti Museveni yali tafunye bululu bumazaako ng'era yagamba nti okulonda kusazibwemu kiyinza okuba nga kye kyamuleetera okuluzinga omulimu gwogwo. Yali criticizing ennyo gavumenti
olw'okuba nti waliwo olunaku abamagye lwe baagenda ku kkooti high court ne baddamu ne ba rearresting abantu abaali bavunaanibwa omusango gwa treason be baali batadde kkooti be yali etadde era yali omu ku basajja abaakivumirira ennyo. Kakati obulamu bwe bubaddewo bwe buto. Mu ku retirement ye we retiringira ye yali jaji yekka eyalina PhD ye yali omulamuzi yekka mu ggwanga eyalina PhD. Kakati ng'abantu bamwegomba nnyo olw'amagezi gaago. Yafuuka chancellor yali omuntu ow'okubiri mu Uganda yonna okufuuka chancellor wa university bbiri. Yali abadde chancellor wa Kampala International University kakati ate ne bamuteekako nga chancellor wa Kabale University omusajja oyo. So n'abeera omuntu ow'okubiri mu Uganda okufuna posti ezo okubeera nga asobola okubeera chancellor wa university bbiri omulundi gumu. That is 2006 mu November yatenga myaka ebiri emabega mu 2004 President Museveni yali amuwadde ekyokubeera chancellor wa Kampala International University kati bwatyo n'abeera chancellor wa mirundi ebiri. Alina ebintu bingi nnyo byakoze omusajja oyo. Member wa Foundation for Human Rights Initiative atenga ye chairman wa committee yaba debate judges terms and conditions of service yine chifo cha legal advisor eri president wa Uganda ku human rights mbeera z'abantu ne international affairs ate era ye chairman wa board of trustees mu Kabale University chairman era legal and drafting committee of the constituent assembly ye yali chairman wa International Commission of Jurists advisory panel of eminent Commonwealth judicial experts nga ye chairman waabo ba expert mu judiciary mu 1994 omusajja Kanyeyamba yatuuza ye bali bamuwadde okuba nti nno akulira yali awereddwa okuba nti akulira olukiiko olwali lunoonyereza ku mivuyo egyali mu busiraamu era n'avaayo n'ategeeza nti okusinziira ku kyeyalaba yagamba nti gundi eba akakiiko ako baali bakayita International Forum of Muslims in Kampala gavumenti yakateekawo okusobola okugonjoola obugulumbo bwali buzeewo mu basiraamu kati ye okusinziira ku ye yagamba obusiraamu bwali butabuka olw'okuba nti baali balina obukulembeze obutali butuufu okusinziira ku ye. Kakati n'aleeta proposal ng'agamba nti bakole constitution y'abasiraamu empya eddeebaddeyo ku ground balonde mufti omulala. Kakati kwaliko Sheikh Saad Luwemba yali mufti kati ye yali agamba nti aveeko bakole constitution empya mu leadership ya Sheikh Ahmed Mukasa balonde naye abasiraamu ne bakigaana. Kakati mu 2006 yalonda yali mulamuzi mbali abalamuzi bana ne basalawo nti okulonda kwa President Museveni Dr. Kizza Besigye bye yali awaabye nti bamubbye byali bituufu era ye ku bana yasalawo nti okulonda kuddibwemu wabula olw'okuba yali omu kwali tekusobola. Kati oluvannyuma n'ategeeza nti ye yayogerako ne bwe twali tugenda mu kulonda kwa 2011 n'ategeeza nti yayogerako ne bajjaaji banne abaali basazeewo nti President Museveni yali tabbye n'agamba nti bwe yayogerako nabo baali bafunye second judgment nga bagamba nti actually Kanyeyamba yali mutuufu ng'era agamba nti singa waaliwo okuwaaba okw'okubiri abalala babiri bandimwegasseeko.
Munkumi biri mwenda, bwebale teteka lya Public Order Management Bill, ele basinzira mokuba abanabyabufuzi nga bakoze enkungaana. Yavaayo, n'agamba civil society organizations beekalakaase, nga naye mulamuzi. N'abagamba mwekalakaase eryetteeka lye balese bbi. Kanyeyamba. So, munkumi biri mukumi na mwenda, yavaayo mu June, mu June ono yakagwa, yavaayo nga bagamba nti bamukwatidde ku ewakaawe, n'avaayo n'abiwakanya, naye ng'ate mu 2017 yali amaze okuvunaana ba VIP Protection Unit be, nga bagamba nti bagezaako okumuhaminga olw'okuba nti no yali tawagira gavumenti. So n'ategeeza poliisi nti gaadi w'omu yayingira ne mu kisenge kye nga tamuyise, ng'agezaako okumuhaminga olw'okuba nti nno yali tawagira gavumenti. Yawaabirako abasawo babiri ng'agamba nti baali basindikiddwa gavumenti okugezaako okumulaga nti olw'okuwakanyanga gavumenti byebeekoze ate nga mukozi waayo, nti abasawo ne bavaayo ne bagamba nti ayina dementia oba ayina problem ku mutwe, kati oluvannyuma yagenda n'abawaabira. Mu 2016 bw'amala okuwakanya, mutabani we yava e Bungereza n'ajja n'amukaka okumutwala ensambya bamukebere, ng'agamba nti muzeeyi ayina stress nyingi nnyo, n'amugyako essimu ye n'agiblokinga nga teri asobola mukubira, ne bamutwala mu ddwaliro. Kakati ye agamba nti ne bamukuba eddagala lyatategeera, nti Professor bamuyita Bahendeka yamuwa eddagala lyatategeera. Kakati nti naye eddagala eryo teyalimira, yaliteekanga wansi wa lulimi, oluvannyuma omusawo bwe yavangawo n'alisuula. Kati olw'okuba nti essimu ye baali bagibulookinga, yakwata yawandiika ekirango n'akiwa bodyguard we, n'amugamba akitwale mu monitor. Monitor yafulumanga ennaku z'omwezi 8 ogw'ekkumi n'ogumu mu 2016. Yali ataddemu ekirango nga kigamba nti abaaluganda ne mikwano gya Professor Judge Kanyeihamba mutegeezebwa okudduka mu ddwaliro ly'ensambya mu wodi ya Madivan Room number 1, kubanga ali bubi nnyo, yeetaaga okumulabako kaseera kakasemba. Era ekirango ekyo ne kiyita. Kakati bangi abaali tebategedde nti baali bamututte mu ddwaliro ne bajja ne bamulaba, naye baasanga yeetuulidde enywera kacayi, n'agamba nti engeri yokka gye mwadde mulina okutegeera nti bampamba ne banteeka mu ddwaliro wano. Kakati akkiriza mutabani we kye yali asabye okulaba psychiatrist okumukebera obwongo, naye ne bayita physician gwe bayita Henry Ddungu, ye n'agamba nti bamutwale ku Dr. Mbonye enne ku ddwaliro lye Nakasero. N'agamba nti Dr. oyo Ddungu n'agamba nti yeetaaga abaamulaba, waliwo psychiatrist omulala bamuyita Segane nti abaamukebera. Kati mu November 2016 okusinziira Kanyeyamba, agamba Segane yakola examination ez'enjawulo ng'abaagala ne mutabani we eyali amututte mu ddwaliro azitwaleko e Bungereza bazikebere. Kati naye bye yamukebera, ye Segane yakola report nti Kanyeyamba yalina problem era yali yeetaaga okuyambibwa. Lwaki? Okusinziira ku Kanyeyamba yamala n'amuwaabira, ng'agamba nti yamuleetera obuntuntu obw'ekyana ekito. Ekisooka yamugambanga okusoma maathi, yamusomera ebintu bye yasomedda, passage yasomedda, n'amugamba biki byojjukiramu. N'amutunuulira butunuzi waaga katona mpita mwana muto n'atamuddamu. Kati oli omusawo ye n'alowooza nti ono tategeera. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ng'agamba nti yamuleetera obuntu nga bw'onooleeta amazzi, n'ogamba kino ki? Kati andeetera atya amazzi? Ambuuza mbu kino kinze ndi mwana muto n'atabimuddamu. Kati bw'atabimuddamu oli n'alowooza nti ki, nti ddala tabitegedde, so nga yali abitegedde n'agaana obiddamu. Kakati oluvannyuma oli n'awandiika ripooti nti yeetaaga kuyambibwa.
oluvanyuma ne bagamba nti n'ebyo bye yawaaba nti poliisi bamuyisa bubi biki biki byali bikyamu. Kanyeyamba kwe kugamba nti mugende ku poliisi mukebere oba saateekayo n'omusango ne poliisi n'ekola okunoonyereza nga ddala byali bituufu. Profesa Kanyeyamba bw'atyo abadokita bano baali bagambye nti IQ ye oba intelligence quotient yali esse olw'obukadde ne stress. Kati kyekyabatwazisa okumuwaabira okubawaabira ng'agamba nti bamumanyidde. Ye dokita omulamba profesa bagamba batya nti IQ ye yasse. Okukakana yamuwandiika ebbaluwa, yawandiikira Dr. Mbonye ebbaluwa n'amugamba nti bye wakozesa abikkiriza. Agiwandiika mu 2017 mu January 9 kusomeza 2008. Mugamba bye wawandiise ne recommendations saazikkiriza nkutwala mu kkooti, wampayiriza nti ndi mulwadde. Kati dokita n'amuddamu n'amugamba nti bw'obanga oyagala ng'otokkiriza twala osobola ogende wa psychologist yenna wa psychiatrist yenna mu nsi yonna n'olaba bo kye bagamba. N'akkiriza n'agende wa Dr. Alastair Clark Walker mu Wales, omu ku badokita abasingayo obukugu, ne bamukebera. Dokita oyo yakizuula nti omusajja ono mugezi nnyo n'okusinga abagezi abasinga, nti IQ ye eri waggulu nnyo. Kakati ekyo kyekyayamba Kanyeyamba okugenda mu kkooti awaabire abasajja bano. Naye ng'obulamu bwe bwonna abaddewo nga owakanya ebikyamu naddala ebibeera mu gavumenti, era nkugambe nti ekyo kyekyamufiiriza omulimu gwe ogw'okubeera ku kkooti ya Africa, olw'okuba nti yavaayo n'agamba nti president akalulu ke yalimu yali kaali tekabadde kalungi, akaddemu bakaddemu. Ekyo kyekimu ku byamufiiriza omulimu ogwo kubanga ate okugufuna yali yeetaaga president. Kakati alika yeetuulidde, talina yadde ttabbu, talina yadde agamba, era eyo yennyini Honorable Kyagulanyi yamusanze ne boogeramu n'amugamba nti mwana wange, mu by'okola oba mu by'oyogera ne mu by'olowooza oli ku mulamwa nnyo, saagala ozikize, saagala otye kintu kyonna kubanga kyoliko ekyo kye kituufu. Gweremerako, nzojjanga kujja wano nkuwe ku magezi. Oyita otya ku kkooti bwe bakuvunaana n'omusango gwe guti oguyitamu otya? So yeewaddeyo nga Kanyeyamba okubeera advisor wa Honorable Kyagulanyi Bobi Wine, tyagendanga kumuwa amagezi ku ngeri ku legal matters, engeri gy'ayinza okuyitamu ku mateeka nga bamuwaabidde emisango egy'enjawulo, ayinza kugisukka atya. Ebyo byonna byonna Kanyeyamba agenda kubanga atandika okumuwa amagezi ku ngeri gy'asobola okubiyitamu. So bw'atyo Kyagulanyi bw'agamba nti yagenzeyo ewa dokita oyo, y'omu ku basajja abateekawo constitution ya 1995. Obwongo bwe obumu ku bwagiwandiika. Kakati agamba nti si musanyufu ne injustices ezigenda mu maaso. Era ebimu ku bigambo bye ebijjukirwa ennyo, yagamba nti yakyogera mu lulimi olunyoruru na kitara, n'agamba naiwo kutukurigiza ote itondo bya hamurebu nerigwa umbijere. Yali agezaako okutegeeza nti nga maze okusalawo okugamba nti president yali tawangudde kalulu. Bw'ata ekiteeso ekyo bwe kitatwalibwa, kwe kukola statement eyo ng'agamba nti however much one urinates, the last drop lands on your feet. Nti bw'obanga ogenze okufuka omusulo kunkumula naddala abasajja, nti ne bw'ofuka otya n'olwayo, ebiseera ebisinga last drop egwa ku bigere ebyo. Nga kyategeeza nti ne bw'okola ki kyonna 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 ku nkomerero
oyinza okuba nga osigadde weekubye misumaali. So agenda kuweza emyaka 8 mu mwezi gw'omunaana, naye agamba ye yamugambye mu bigambo bye yamugambye, my son, don't lose focus and don't be distracted by trivial matters, keep your eyes on the prize, nti amaaso go gwe gakuume ng'otunuulira ngule. Bwatyo Kanye Ihamba George, professor atenga doctor, kugambye yafuna kibaita yafuna degree kibaita LLD, nga degree eyo okujifuna oteekwa kubanga osobola okusomesa mu university y'e Bungereza ng'osomesa ebintu bibiri, amateeka ga mirundi ebiri, kyokka ga njawulo, gye bayita canon law ne civil law. Kati bakuwa doctor of both laws n'ofuka n'ofuna LLD. Nti L eremu etegeeza canon law, era eyokubiri etegeeza civil law, n'ofuna ekyo kye bayita legam doctor kye yafuna. Kati legam doctor wetuyina mu Uganda nga yajifuna mu 2008 mu Warwick University eri mu Bungereza. Sharinga, subscribinga, onyumirwe. One on myself, we. Kabalaga, baby.